okuvaako ku Kiyovu omukulu gwe bayita Mike Wine. Mike Wine nga wajjukira obulungi yalina ebivulu okuva mu kibuga Kampala. Yateekako gravity omutujju ekivulu ekyamuleka mu mbeera nga si nnungi. We yamaliriza gravity n'asooka e Masaka, abantu baagaana okuwera. Kati nno ne Mike Wine n'agamba kamala okugezesa bano bannamasaka ekintu kiri kitya, endonga entuufu banaagiyingira. Kati nno Mike Wine yabaddeko ekivulu kino kyalina kubaayo ku Sunday. Kyalina kubaayo ku Sunday nga 29, wabula obuzibu lw'embeera y'obudde nti yatabuka. Enkuba n'etonnya, yatandika ssaawa emu, bbiri, ssatu ng'etonnya n'ezikiza, ne bagamba ate ani agisindise. Ekivulu ne bakisazaamu ku ssaawa esembayo. Awo nno ne bakisindika ku Mande. Nga bw'omanyi nti Masaka ebivulu bya Mande era abasinga badde bagamba Mike Wine anaafuna abantu. Ate abaddeyo Mike Wine yafunye abantu. Yafunye abantu ekiyovu ne kitambula. Nanti tugamba ekiyovu ekiba kijjudde awo kiba kitambudde. Mike Wine ekiyovu yakitambuzza era abantu baamuwagidde. Oyinza okumbuuza ku Mike Wine ne gravity. Ekya gravity embeera yabadde bweti. Mike Wine ulira. Abawagizi bange mbaagala nnyo, mwebale kunji agala mwenna nga sisosoddeemu, kubanga nemu abakola ku TV ku radios kitegeeza muli bawagizi bange, oba ofuddeyo nonkyaza bablogga mwenna mbeebaza nnyo era nsaba we mujja mukunji agala Mukama abaddizewo era Masaka. Yembeera bwe yabadde ku Kiyovu kubanga gabadde maanyi meereere. Mmeeya w'ekibuga Masaka yabadde omugenyi omukulu Florence Namayanja yabaddewo era abawagizi abaasoose ebibiri yabasasuliddeko tiketi. Nkugambye ekivulu kyabadde Masavu, wulira gwe. Embeera bwe yabadde lukoba ku lukoba. Eddie yawe n'ayimba wano Mike Wine bwe yagambidde gravity nti ekyali e Masaka ekivulu lwaki kyamusala. Wulira bwe yamugambye. Waliwo ekintu kyebatamanyi, Mike Wine yalemeddewo, abatamumanyi be bamwerijjako, nekulabira nti sesimbikako, eno y'ensonga eyantwala ku Kiyovu, kinfudde n'ow'enjawulo, waliwo wafana abanerijjangako. Yemu ku mbeera w'esobodde okuba ate ng'etambula ku Kiyovu. Abayimbi bayimbye. Levikson akubuzeewo. Tusaba muwangaale nnyo abatalina baana Mukama bawa abaana emitoso simikira. Mbasabira obulamu obutaggwaawo. Mukama atambule nammwe, mweyongere okwagala Miki
mweyongero kuwagira muri mtu yenna akwa miziko wakabi noga mati amina eba nange ene sala jisindikira ne muganda wange erango mukubasajjaze by the way Bobi Wine is a very big mentor in my life akaluka Bobi Kaliwa blessings let's go my DJ better haya bas ye mbele we subodo kubate nge tambula Mickey Wine chibasa mbulo kubate nga mutegeza bali ku ground olwenso nga ya gamba ya buza aiza kuteka teka wa echivuru neba mutegeza ndi echiyovu chino kutambula era na uliriza echiyovu ya tegesewo mukada kalufu na alanga kredi ya ziri ku ground era echivuru nechitambula wadenge nkuba ya solo kubate nge rinyamu na ate kumande buli omu ya deta chisubira Mickey Wine asobola kuba atenga avuddeyo nga kiriza nti banna Masaka madimbuka agamba atya kino tekibanga wo wabe Masaka kulunaku nga lwa mande ne wabeera we yadde omuntu akola ki adigida twagala okubeba zambu tongole bagali kwagala Mickey Wine bane batukube yakafa walayi emikono mugiteka wakulu kumukubeyo sabata takiriza twebazeeko nanyiri kifo kino omukulu wa meeta mwami agaba director wa wano ye agamba ati aze kusaba kaloli yesimbyewo nti mumuleke yeyimbire nyimba ze endomole yekola ki sema omukulu nanyiri kifo kino bameeta director agaba esebo kwebaza webali kubeya na motima gwagala gwangalyo music wa Uganda yes webali n'omutima okujagala nange ngaze kubanga twayogera naye kusimwa mulundi kumunaga Mickey Wine abantu Masaka bakulinze ze chenyezo kuga chujuka bane mwe bale kuninda Mickey nange naze mubakambe lero lero simu ya kutano lero simu ya mukaka wa mande lero simu Mickey aya bas yembera we supporto kubatenga etambula ku chiyovu nga beba za director big boss mukuru agaba era enteka tekade masavu merere chiyovu gaba demanyi merere oizo kwebu za sound ya badetia ate ya tipulo bajijawo wajayo sound ya gubade wakati kwebazi omotu wa sebayo mweka na njine vio mabina kwetu yimbira niku suwazi za waka nebo ni microphone mjongeze omukula meta tipulo system ya director wajayo disco disco sound walai nono mami akuri endongo eno mwini yakulira pangi eno era njagala okutwala omukisa guno okugamba nti ebyalo byonna we ngenda okudda tugenda kubeera buto tubakubeereko omugalo mbebaza mwebaza mwebale kwagala Mickey Wine kyekyokka mwebale kwagala ate mwebale onaku lwa mande kino kigenze mu byafaayo Masaka tyongaga omuntu ategekasho ku mande abantu ne bakola ki walayi mwebale nyumwebale ate njagala okutwala omukisa guno penanga tukatenga loza penga tuku vila katonda mungalo kubanga singa tukwa wate kwa angala abina haya basi yembera bwe sodo kubatenga tambola okuvako ku chiyovu mu chivulu cha Mickey Wine to sabale ya sabalide ku chiyovu era echiyovu cha jude chetugamba nti omukulu yachikubye echiyovu ne chitambula akadde kanto chiriwo